bijango nkute muzimugongo nangamba mbulijo mchala wabelawo nga yesira banga bwakola ki bwakukuta mugongo na kati bwabiti byachandika kubanze waluwanze eranze chinkanisa nyo mwana wango kubera nga abera nange kubanga ba mama tufatu ino okulwanira abana bafe ndinze omwana wange wesimulwanira zisigenda kulinda ebintu bimutukeko abagamba kagalimu omukazi abakazi onafuluma onayingira ate abakazi balogoye enyini yenyini yabyogera kati omwana wange webanamuloga kuba yantuca mukoti mbwayagala full custody y'omwana kyokka omwana wange muwala kati galiama kati galimu mukozi mukazi we ali bweru kati ani agenda olabirira mwana wange mu makako. It is the final channel B in the No. Ngoluna kuruwa lero katutandikile ku Honorable Pira Petro Semarimba. Mwansanyi weko. Nyongelo baju kizanda maulile gondaka kutusi wako Dreamline Pictures 256 waka furu wokuwa. Ebifana nyebye mikolo, photoshooti, kwanjula kukola chibyo na bikwase Dreamline Pictures 256. Oyogireno mkulu Franka. Ajja kuba asobola okuyamba okukuba ebifaananyi mu butuufu omukolo nagwo gufuna ekitiibwa. Peter Sematimba, jjukira omukulu ono amanyiddwa nga Honorable akyasinze okwekolako era emirundi mingi alabiseeko mu interview nga yeekuba make-up, lip balm, obuntuntu bwonna obusudiyasudiya omusajja. Era nga buli omu amanyi nti musajja mukulu ono wa kiraasi ya waggulu nnyo, naye nze ntandise okutya Kiuganda. Kiuganda kinyuma. Uganda chinyuma. Kadine chiriwo. Honorable Pira Sematimba. Chikati. Wano kusupa fama. Radio Uganda. Omusajoyo. Eyatandika FM radios mu Uganda. Okubera anga wakabinyo. Alina obutakanya wakati. Wa mchala we hausigaro. Obonte gede. Mchala we hausigaro. Yajatia obutakanya buli kaya nila mwana wali wasigala afudeyo nga ina matovu Joani agamba mu myaka gya 2005 yagenda nakolewa Honorable Pira Sematimba era Pira namugamba jango nkuteko kumugongo tisebo Pira emyaka gyo gyona yaita manyi kwekuta kumugongo kati bwatyo nasalawo nagamba house girl jango nkuteko kumugongo Asgal nakuto mgongo. Nepira nakuto mgongo. Bwati onaweta omgongo. Ero mgongo neguvamu ansa. Nafune echapa. Echapa che yafuna. Chia mwana muwala ngakati yaweze miaka 10. Pira. Yagenze mkoti. Asabe koti emwe full time custody wa full bichi evyo ebitu evyo kaya na evya co-parenting. Na yenga yagala custody ya muwala we. Nga agamba omukazi ono wa kiraasi ya wansi nnyo tajja sobola kukuza muwala we bulungi kati amwetaaga kooti emugaane okubeera n'omuwala emuwe Pira abeere naye. Omuwala ayogedde bingi tubikereddeko ku makya ne tubifuna ne tugamba ebintu nga bizibu ebintu bizibu omugaggo sesema entula. Baga mange chiswazo omugaga. Kusasema mkene na ntula. Omanyo mundu ali chali ndacha asusema. Baga mba oyo nagaga. Echikolachi. Echiswazo omugaga kumkolo. Kusasema mkene na ntula. Ne baga mba hiyo mtu yeku benja ulo kutukira. Au ndala. Omugaga na asusema mkene. Chivate chisana. Kadino. Pira Sematimba ngabuli omu wa mumanyi, omusajja bayimba, abasajja abatandikawo FM radios, omusajja wa kiraasi esuti zezo, yagenda ko lumoku ba campaign luli okusoka nga anonya bwa meya. Nga mowino yagenda nayo mu giravu. Kumbe waka tayambala giravu. Ikoloba masanda kanne mesezo kulya fene. Kuba abasajja bote bali ba giravu zi. Eza abasajja zezo kuba te. Eza abasajja tere. Koloba. Omuyaye chikati we yakube mpichi. Yakubira ddala nno akase pichi na akawujja. Bwati ya usigalo na fuka tumbo. Na zara. Kati wala bambu nno sikirasi. Mubutufu watunuliro mukazi. Sikuzala wana ye.
Yabako gamanti oyo ye mukapira pira. Oyinzo wakanam noga mumusajja nga kalisimati. Oyo ayina kuba mukyala wa mukyala wa ani omusajja. Amitani musajja kyono kifulugunyu obaye kifulugunyu azanye ebintu webiti. Si kifulugunyu. Nerabidde erinnya lye naye kansooke nkwembozi y'omukyala. Otegerere ddala kye njogerako. Otegerere nti wali kigambo kyange kye ntaddemu okuggyako ebyono omukyala yekka. Kambikuwe. Amanya ase n'amatovu Joan. Ekindese wano, nazaala omwana mu Ssematimba Peter, naye essaawa zino yantutte mu kkooti mbu nti nayagala wizifulu kasitodi y'omwana. Kyokka ng'omwana oyo nze mukuzizza okutuusa emyaka 10. Ssematimba nze mukyala we yeyandeeta, mama wa Ssematimba ye yanfuna. Nandeeta oluvannyuma lwa Mr. Ssematimba okubeera nga era omukozi gwe yali naye yalinga mukola ki? Ayeebaka naye. Ng'omukazi nga yeeraliikirira gamba abaana bangenda babeeza ntya n'omukozi akola ki? Ayeebaka n'omusajja. Kubanga mama we ye ebintu byonna abeera ng'abimanyi. Kati waayitawo emyaka 2 mukyala we n'agenda ebweru n'abaana. Oluvannyuma lw'okufuna olubuto. Kati Ssematimba omukyala we yamala ogenda ebweru era nga mubimanyi. Nze najja ndi naivu nze simanyi mutinyo Ssematimba egyo gye ki? Gy'emize gye gy'okukola ki? Yatandika atya? Yatandika mbu jangu onkuute mu mugongo. N'engamba bulijjo mukyala we abeerawo nga ye siraba nga bwakukola ki? Bwakukuuta mu mugongo. Kati bwe bityo ebyatandika kuba nti waliwo nze. Era nze kinkanyisa nnyo omwana wange okubeera ng'abeera nange. Kubanga bamaama tufe tulina okulwanirira abaana baffe. Kati nze omwana wange we simulwanire nze sigenda kulinda ebintu bimutuukeko. Abagamba kagalimu omukazi, abakazi onafuluma onayingira ate abakazi balogo yenyini yenyini yabyogera. Kati omwana wange we banamuloga. Kuba yantutya mu kkooti mbwe ayagala full custody y'omwana kyokka omwana wange muwala kati gali amakati galimu mukozi. Mukazi we ali bweru kati ani agenda olabirira omwana wange mu maka. Omukyala agamba tasobola kuwaayo mwana we olw'ensonga ennyumba ya honorable yafuuka loogi. Ayingiza ekiro n'emisana. Mbu ayingiza abakazi. Ate n'ekirala kyagaanye okwogera. Omwana we muwala wa myaka 10. Gamba bannaye engeri omusajja gy'akyusa yingini. Tolwanga akyusa yingini n'akyusiza ddala engine oil n'akyusiza ddala. Kati omukyala kye kimutiisa. N'agamba n'abakazi bayinza ologa muwala we. Naye ng'ate ekiyinza okuba emabega kye kino. Nti engeri omuwala maama alabika aliira ku muwala kuba maama yali awusigaalo. Kitegeeza pukiipu erina okuddewo maama w'omuwala abeezeewo omuwala. Kati okumuggyako omuwala kitegeeza n'apukiipu nayo oba ogitutte. Kyendabanga ekiyinza okubeera nga maama kye kimutiisa okuta omwana we. Oba maama tamanyi mukyala kyali ewaka kati kuba naye yajjanga awusigaalo yamaliriza ye waifu. Uganda simanyi abantu b'amaanyi mu Uganda. Simanyi kitawanya bannayuganda ab'amaanyi. Twali wano ttiimu mugibe mugijjukira. Twakulanga batugamba mubeere bakugu nnyo ng'omusajja oyo owa St. Lawrence. Musajja azimbye amasomero ga international mubeere ng'oyo. Maama wange yaŋŋambanga nnyo beera ng'omusajja oyo owa St. Lawrence. Naye amawulire olwafuluma ne mubuuza mbeere ng'omusajja wa St. Lawrence. N'aŋŋamba nedda mwana wange nali nkoze ensobi tobeeranga musajja wa St. Lawrence. Beeranga ggwe. Tuba tukyali awo. Tuwulira ebya Bishop Archbishop Ntagali. Agatta abantu n'obakubiriza okuba n'empisa. Munnaaye naye n'atulaga ku mpisa zazze nga ayigiriza abantu. Nitugamba. Sitaani kiki? Nabagamba nze nina gwe nsuubirayo. Mwala wa ttiimu mu kiibi. Mujjakolera ttiimu ffende. Ttiimu ffende. Mujjajjulira mugambe watunaye ttiimu ffe. Ttiimu ffe. Ojjawulira ttiimu ffe watu. Ng'abatabukidde agenda kumenya ttiimu mu kiibi.
Aba ojie yo wangamba siba ba ojie wage na yo ku HSC. Ni wangamba na mu yae tatamu dewa yao. Do mu yae tatamu de chi tatamu de sonera. Na ngamba tulibe olira. Akatabaka waandiko maze kuweta. Akatabo kawandiki bo maze kuweta. Katida ba honorable. Asibide wanna matovu Joani. Gamu musajja buli jobu simati buli kunguru. Yavaye wano natu gamba. Temugezaako nnyo kunywegera mu biseera bino bya ssenyiga omukambwe. Mujjako bokawo ne kassenyiga akakambwe ne tugamba naye pasita. Honorable otubulidde tujja kukola nga ggwe naye kate tukyagala kukola nga ggwe. Ah! Sajja bakuuma ebyama. Niwe obeera nga kudde ekyama kyo n'okikuuma bulungi. Simanyi lwaki Honorable Peter Ssematimba yatuuse wano. Kwa n'ekintu kibadde kyangu nnyo. Ono omukyala omusootinga akasente. Hey, no nakuteera omwana. Naye kati omusajja omukulu n'odda mu kuswalaswala bw'oti. Kazali wawe ebigambo. Osigala omuze gwe. Kazeke. Bole musajja abeera n'akazeke. Nawali eyo olina akazeeko. Ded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 e. Nai. Sajja abebbeeyi bano. Abakazi babaagala naye balina nabo obuze bwabwe. Kyokola nze sijja salako buviiri nja kusigala ndi murasita. Murasita wakola ekintu tebamunenya nnyo. Bagamba twamulabirawo myaye. Twamulabirawo oyo myaye yaye. Yes. Naye abantu abeefuula bakali simaati. Ate bamala bakola ebintu ebitali honorable. Mugamba chikati wali kusumatu radio Uganda dererere kaliso liso sajja bali wakabyabo kati wali ebigamba za nero mukadde ulira obundu bwamanyi sebo fo kuzali wa mchibuga mukono bajimanyi chibuga vakuba kubate banatu wa site status ne chibuga chibuga kati twakula tuli sharp. Na ye. Bebe vya honarebo. Aka namu nswazi ya kunswazi. Na haba sajja. Mbindu yukuli yawa usigaro ba mbindu. Sibiru unji ba nai. Sibiru unji ya usigaro ya mbindu goji noku wechi tibwa. Chawa guru chino kanchibuli laba sajja. Omundu yo ya fumba emere yori waka. Ya sigaza famireyo. Olaba omu chiko omu kiri. Nafune buba nasalawo abajewo yasigalewo osanga akanako yakase kubaka tya manyali nokuzala osanga mchalawo ya mwadobu twa denja jobotadde mu family yongo lidau sigale banene nyo kubana ye muntu asobola ofune buba so gama ne manyi mami ono kati ya nemesa manyi aya sigala wa manyo kwekubya mami ono kati ya nemesa makagano kamujewo Sijeone kana akana ziga sigale munga tamanyi mbundo wibafa polisi egenda kuno nyeleza na weba kutuwa. Niyo wibando oza ye baba jamchare yunga wakamyo mugende mfunama ka. Alabe nyumba mwosu la olivo na lebo. Risky yiba nene to inza kuchiko la mbaka agu. Siga na musajja kuenda na ito yende la mbaka oba kumulirwano. Techiba chirunji echo obo utade obo zibubu. Nene nyo kufamile yo. Zo tunura. Sigala bakanyamuga majango simule wanunga ndagira atya mami agenda okulaba komandi ze yawanga na adumira na twale misinde kuluna wa komandi tezikola bulungi ngaga malinda ko tobanga wabadde okuchusa komanda wa majje munju eno okola nge chindwe kiracho na notali au sigalo afukira omchara oteeta kanambaga ama injanali nya Mami ya mugamba kola chino na ya muda munti yedda nchero voza. Aga mafena tulibakazi. Ansinga chi. Echa jambawe. Echa jambawe uola wikatooma. Ule wikatooma kati uli wanonchunga chunga. Ah, temuli. Toi nacho ngamu. Vintu webitio. Anyway, ngayi nabagambie. Tuke ndagabe mitwaro 10. Olunaku orwencha. Vidi ezalero. Ndadeko wano awazi na kusagara. Bazi nyeno, haba sinze mwa babili webu, tambi webu mkuwade. Uombuli de, mpani, mpono omuwala, obaba na abalenzi.
baliko babiri bokka. Waliwo omuwala oba abalenzi. Kati gongamba bongambi, womuwala oba womulenzi nga afuna emitwale 10. Emitwale eje 10 jatwelebwawo Mugisha Abudu. Omusajja oyo wa Dreamline Pictures 256. Yagamba zanero katudize ku bantu. So Abudu nayo wakuoli osobola okumpeereza ka message no ngamba zanero sente ziwono bwati zinange enchanzi tuseyo. Nyongero kujukiza nta mawulire gano gakutuisibwa ko Dreamline Pictures 256. Genda yoba wagire mu bifaananyi bookinga oyinza okungamba oli muloko down bookinga kati bookinga baiza nokusalirako bookinga yeyo bakwasa omukologo after loko down obakwase photoshoot yo. Ochitegeera ebifaananyi ebitegeerekeka ojja kuba oyogera n'omukulu Frank. Frank oyo gwoba okwatagana naye osobola okulaba nga ofuna ebifaananyi eby'omutindo. It is the final channel being the no. I'm out. Asatura, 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 Asat